Kenzo, stop this habit. Kenzo, mulekerawe bintu by'ekisiru. Katonda nakujja kujengo zunga zunga. Toyina wadde ekika, toyina kintu kyonna oziika mulimbo. N'otuuza abantu ekkololo ne bakuwa essente obutitimbe bw'ensimbi. N'omala n'otandika okudda mu kamera ebintu by'ekisirusiru bye mutandise okukola. Onyiizirira ani gasiya. Kale basajja kiba n'ombu ayina abaana n'atambula mbu ndasimanyi big mandera mbu big dada. Bye biki by'oyogera ng'ogenda osi okola ebintu ebiri opulesi. Obudde eri toyina kyoyina oli munaku. Oleese wano n'okuziikoziika mulimbo. Ogenda okoze ssente kifo ky'okudda eko obala omusimbi n'otandika ebintu by'ekihopulesi. Tomanyi by'oyogera, weeyogeza ebintu ebikuteeka mu buzibu kati abantu balowooza wavumye abantu abanaku. Abantu balowooza by'oyogera tobitegeera. Lwaki okoopapanga? Oyagala kubuzaabuza abantu baleme kutegeera ssente mmeka ze wafunye. Mwana gwe muli wammwe mubala musimbi ebisenge bijjudde. Lekera awo oteekawo diversion. Teri ayagala kutta olimba. Gamba tayagala sasula banno. Teyayagala kutta abantu bayize bonna ba prime minister babwe. People want to kill me, want to kill you. Stop. Bino ebintu bye muzzeemu bya kisiru nnyo biri opulesi. Buli muntu alina kyayagala okukola n'ajja n'anyiizira mu bantu. Oli celebrity ng'otandika nyiiza ky'ova olaba ekisanja kya Kenzo wadde akoze ebintu ebiri gwe taliyisa ba bebe kulu, taliyisa kamiliyoni. Tasobola kuyisa Bobi Wine kubanga bali bamanyi game y'obwa star. Sijojute n'otandika. Sympathy. Kenzo otambulira kubambi. Banga lyonna otambulira kubambi. Kati olw'okuba festival yawedde. International music wo yagwa. Kati wane Uganda festival yawedde kati ekiddako toyina ozeeyo ku bambi. Bambi Kenzo bamukyawa. Bambi Kenzo bambi. Bambi otambulira ku bambi. Immediately ng'ekivvulu kyakaggwa. Naddayo ku bambi. You want to kill me. Ngufa! Abafudde si bantu wajja kubeerako n'oli muvule. Oba ofudde Katonda yasazeewo enfaayo. Oba y'amasasi, oba y'akatayimbwa, y'enfaayo. Tokkiriza mu Katonda. Stop this habit, Kenzo. Sasa abakwata mu ngalo, mukwata minyira. Mukaba temulina tishu. Muva buvi mu bbanga ne muteekawo amaziga g'ekimpatiira. Buli alina ky'ayagala okukola. Kale muli butiitizi nnyo mmwe bunniga. Nze isima seetaaga kukaabira muntu yenna mu maaso. Stop this habit, Kenzo. Stop. Wakakola omukolo olika walabiza bisawo bya ssente oli mu kudaivertinga abantu mbu waliwo ayagala okutta. Gandhi County your money in peace. Totutawanya tuli banaku twakuwadde buli kimu oli eyo obala ate weeyiweekizaage. Stop bambi. Stop. Okinaabamu ng'otukaabira simanyi nzijukidde mmande simanyi nyenyeni. Omuntu ali celebrated, how do you start crying before the camera? Mu bintu ebitaliimu. Abantu bakuwagidde all corners of life. Efo ky'okuvayo obeere thankful okoleyo ne kapate k'okwebaza. Azeeyo ku bambi baamusomera chaputeji. Bambi. Bambi kwatambulira bambi. Kana kambata bambi. Bambi. Bambi yafiiriddwako muganda we gwasoose ofiirwa. Twafiirwa dda naawe twaliza momoli. Nakati tufiiriddwa waliwo afudde, waliwo afa, waliwo akutuka. What are you talking about? Tunadda ku olwo. Ani ayagala okunzitaani tamwogera. Mwogera investigations the police is late. Ebyo ebintu bya Shiba Kalungi mbu bankubye olugalo. Ebyo ebintu bya Chris Evans mbu bankubye ennyondo za pamba. Ebyo ebintu mubirekerere awo ddala biswaza buswaza. Mubadde mwagala baana mmotoka mmeka. Wewammwe kyekyo ye gwasobola oba n'emmotoka abalala balima. Simu emmotoka bagyagazaki? Yalaze mulungi yange. Buli ssaawa kunyiizira nkooye obuyimbi obunyiizira. Ng'okooye abanyiizira teekaawo. Omuntu weekoza okuzuuta ebintu by'ekisiru buli ssaawa.
Nga dolini tiyakaba nti tila no sizawa mpangu deneo aluwa ya galo kunsa dolini ya wangula Miami abantuba wangula they celebrate na yole ito obuzigabu echirogo osobulawa kubanjole mibasa sura wafunye sente mpitilivu sika kujitegezi oinebi sengebye sente gendo wale nabaja ya kurete deva kurete gendo wale sente chukuruma chiri chintu echi anivasale ya alema ne amuza kuba mu myaka eno buli dwomu kazi byonna obikoze nayo buli dwomu kazi olonze makubo goka atama kubo tegamala olonda noko wakati anniversary ya kurumye neremu butajja ne chikuruma kati noka abo buziga no limbira muti ekikali abagala kutta okuja obogamba amuza yayagala kutta fete tukulina ko che tukwagaza tukuttira ki otukoze ki dekale kale katulimba bannange tuko wotulimba promoting a show that mingate tina wado wabi nize promoting the show yu wali yompa dish nothing na isagara sing njagara we sime ntio wade kana kambata kati osula kwa muhoteli banda langande tuhuyo wale mugenda mnyumba yu osula muhoteli wacho osula muhoteli hey oyizo fune sete nga waluwe vikavirira oyizo fune sete nga waluwe chikavirira why are you sleeping in the hotel all the time over the hotel owange oyagala funa mu mulimu waliwo kyota tugamba kikabirira ne maso yono kyogera babantu bajja kusigala baga mukama katonda nakuwa bino byonna from zero to hero not trying to go kubanga osula mu hotel January to December waliwo ekintu ekikabirira lunaku lumojja kyogera chechikabia penetuloza vidala na yeru moja kuogere chikabia Kenzo stop this habit is not good for public figure a sign of cowardness sila wanko bebe kuru nga akaba mukamera choga ata inabizibu sila wanko kamilio nga akaba mukamera olaba neweya guwa kukalina teyakaba uzanyane gadimba teyakaba